This program contains content that may not be suitable for viewers under the age of 18. Viewer discretion is advised. Wali obadde kaawo ne weegomba okuvuga ku mmotoka ennungi ng'eno naawe n'obeerako mu bantu b'ebitiibwa abeegombebwa. With Pride Microfinance kisoboka ddala. Jangu oggulewo self target account osobole okutuukiriza ebirooto byo. Ate mwattu account tekusobozesa kufuna mmotoka yokka, osobola n'okutuukiriza ebirooto byo ebirala. Oyagala kuzimba nnyumba, oyagala kugula kizimbe, oyagala kutambulako mitala w'amayanja. With self target account kisobokera ddala. Jangu oggulewo account eyo otuukiriza ebirooto byo. Negerezeko ku nze sigenda gerezako gwe. Omukazi ali myaka 48. Oyo aba ayinza okuba mukulu nnyo nga nzaala n'okunzaala aba yakeero zaala. Kati bano abafa ababulijjo otandikirawo. Naye kati oyo oyinza okwagala gye basaba nsaba kola kino badde nandiyagadde kino. Tebikole kino. Kati njagala kumanya omupolooto otya wano. Tebaba kumupolota ekyo kyosobola omugamba alaali ate era nakkiriza. Omusanga mu kkubo ng'atambula. N'omutandika. Otya. Ate kyo n'omutandika gyebala biki mufukafuka ba mikwano. Then kyensuubira oba olina kuba mugumiikiza kuba nsuubira ajja kugamba naawe osaaga. Naawe osaaga. Kati oba olina kuba patient. Kale buli w'owulira naawe osaaga. Ng'oyongeramu. Ng'omanya. Ajja kuwa. Ate kasita kuwa guyinza ofuuka omuze, guyinza obutafuuka muze it is kiri erimmwe ngeri gye mukikozeemu. Kati kibeera kitya wansi awo? Kyemmanyi ebintu biba bya nga ogula emmotoka mu bondi nevaayo mu bondi neekolako buli n'olyoka ogigula ku mukono nga gwa kusatu. Pakati oyinza kugigula mu mukono gwa 8. Simanyi gwo gwokusatu jogedde mutono oyo ng'akyali. Naye oyinza okugula omukono gwa 8 alina omusajja gwe yafumbirwa ne simanyi ebiki mu biseera by'obu. Ayina abaana 6 mu basajja 3. Kati manya abantu baba mutandikako mujjako embuzi. Kitegeeza oyinza okufuna ekintu nga kya sina second hand Eighth generation. Nga byebyo nyodo z'amaanyi. Naye era ebyo ebintu nsuubira biba birungi ku byakati. Nsuubira ebintu ebikadde vintage biba birungi. Yeah, vintage experience is nice. Kuba jjukira n'enkaaba eba ndala, sauti eba buli kimu ofuna experience ndalamu. Omanyi nina kyali wange ebintu ebyo bw'atandika ndowooza second years buli kimu ng'akikoze. Ng'akyusizza akoze atya mu second years nga yamaze. Kati kyolina omanya onaagenda wali ku vintage bijja kuba birala kuba ebintu by'edda byatwalanga time. Kuba omukazi ojja mwambula ayambadde afupeti, ayambadde ekikooyi, munda mulimu ki, simanyi munda kye bambali okutuuka ku animal. That is a 30 minutes. Is ordering your stock from China, Turkey and Dubai stressing you so much? Is it taking you months and months for you to get your stock? Just 1, 2, 3 and trade like a boss you are. 1. Talk to Aran Global Logistics on 0740 152 331. 2. Let us know whether it's sourcing or sending money to a supplier that you'd want. 3. Enjoy our unmatched customer service. Trade like a boss with Ryan Global Logistics. Find us at Nabugabo Street, BBC Building, room N412. Call us on +256 740 152 331 or +86 180 723 935 15 or +86 132 502 156 85 or visit our website on www.rangloballogistics.biz. Rand Global Air Express Cargo. We move anything, anywhere.
Your home is more than just a space. It's a reflection of your style, your comfort, and your dreams. At Layout Interiors, we bring those dreams to life, crafting breathtaking interiors with the perfect balance of beauty and functionality. From indoor elegance to outdoor charm, we provide premium furniture pieces tailored to your taste. And because detail matters, our Deco collection features exquisite artwork, vases, plants, lighting, and storage solutions to complete your perfect space. Plus, with our exclusive fiber pots, we ensure lasting quality and timeless designs for modern living. Transform your home with Layout Interiors, the interiors of tomorrow. Visit us today at Bukoto Kira Road, next to Lighting City, opposite TMT. Call us now or visit our showroom to explore endless possibilities. Ari ruzungu kade kazuku tujikole sawa namba ruzungu. Ruzungu tugenda muza kujira kutoka ntoku ndi mbuzi nyepuno sizalisa mukazi kati ndi muto gwaza sule ewange abakyala abo boolaba babbi abakyala werezo omwiro mwenye mbuto katonda ya kyembuto genda weji waminge yabaweereza buno bukeeke obutini singa babu mutwale bamusonseka mukamwa bwonna n'abufulumiza mu nnyindo kibwa alina guno omuggo gwa musa wayitista premium detergent waliwo wanangabi embunda y'akasajja kasendi kalimba bannange esendi bannange. Welcome to yet another edition of Kasuku Live. Onako olwaleero mwagala nnyo ebibuuzi by'ekisiru kati bibakutte olunaku olwaleero baziguddemu. Sebo nsanyusa okulaba omukulu ono bamuyita Jojo akantu kano ojja kwogererako wano booti nga boolaba bwendi kuba gwane toleekaana nganzi kati olina okwogererako wano kumpi naawe eddoboozi lisobole okuvaayo obulungi. Obulamu bugamba butya? Obulamu tebubadde bubi okutwalize wamu kozi gwe siina buzibu. Kampeeko kati nkusisinkana kyanja ku ttoto naye omukyala gwe wampa ow'emipiira simukubiranga. Ojja mukubira waali awo ojja kwogera naye. Nja kwogera naye tulabe motoka njagala gikyusa mipiira nteekeko egyo eminene tulabe bwe kitambula. Leero obudde tobukutte. Nasuze mu Candle Night. Candle Night yeeriwa? Candle Night abagimanyi abasinga okutambula bagimanyi. Candle Night kuba kunyumirwa. Omanyi abasajja tubeera ne stress. Bubeereyo wako omukazi n'akulumya omutwe naye nga wogenda wali eri olaba ne woba tolina kyogenda kukola oyinza kulaba bulabi. N'olaba amaaso n'oddayo ewaka nga stress yonna ekoze eki? Egenze. Abalabi gye njogerako bagimanyi abagendayo abatera okugendayo. Candle Night ebeerawa? Mu bifo eby'enjawulo waliwo eya Best, waliwo Makinde, ebifo byanjawulo sijja kumenya mannya. Kati mubeeramu nga mutunuza kando? Tekuli mataala. Tekuba mataala totally? Tekuba mataala. Kati waki bagiyita Candle Night? Bali edda ndoza bakozesanga kando naye kati balina it's modified waliwo kando eziri modified kati ze bakozesa naye kati ebintu biba biralamu kokozi tekuba mataala ensonyi zonna oleka bweru oba kitegeera. So munda mubaamu okwerya live Kasuku nze sirabangako bantu beerya mulundi gumu nga ndaba live n'amaaso ga olabeko ku bantu abeerya ng'olaba n'olaba abantu bataano mulundi gumu nga beerya nga si bya firimu live nali mbalabyeko ne waliwo ekibeera. Kati wabadde watuufu yewa era bibeerayo ddi kuba kati Vox Makingi yesewo wabadde yesewo ebeera lunaku lwa Monday lunaku lwa Monday kibeera mpola mpola omala okulya kamera awo waggulu awo n'okkirira.
ebifo ebinyuma kati Kampala ekitegeeza bikyalimu naddala emakindi ababeera emakindi bakimanyi naddala emakindi teri kwebaka sanyu lya mu Kampala makindi Kabalagala Muyenga Munyonyo kati Kabalagala kyali active mwali abamu abaana bakyamu kuba Kabalagala yayiikamu kevivi mwali mu mpola tebikyalinga luli naye kati era still mwali wangamba oyina emboozi z'oyagala twogereko Kasuku nfunye ebizibu mu bakazi simanyi oba ontegeerako ekyo kyenjo goli musajja mufumbo naye omanyi omusajja kyayitamu kyemmanyi okimanyi omusajja kyayitamu abasajja tuyita mu bintu bingi naye lwaki nti obeera ku mulimu n'ova ku mulimu n'ofuna trauma ewaka oba ontegeera kye ŋŋamba abo byabafumbo naye kati fe emyaka egyaffe gino toyinza kuwasa oba okitegeera toyinza kuwasa kuba stress ayinza kuba mungi nnyo naye nze ŋŋamba omuvubuka yenna ali eyo omukazi takumalangako emirembe omukazi takusstressinga kola gwe kyowulira mu mulimu mutima ky'osobola bano basaidi kiki weekwateyo ekintu ate nayiza akakodyo kamu weekwatayo ekintu kimu omukazi kyomukolera bano basaidi kiki gwe weekwate nti omusibisa nviiri gwolaba akaviiri kakaddiye gowereza ssente olaba akaviiri kakaddiye gowereza ssente tolinda ate ebyo wagamba nti njagala kino mugere tisina ssente ez'ebirala tomuwa njagala KFC njagala tomuwa naye gwe weekwata kimu kaviiri ekintu kimu oba kaviiri oba njala gwe kaba katekereka nagira bebi genda okole enjala gweza omanye nti 10 gibeerawo oba kitegere 5 gibeerawo kati abasaidi kiki abavuka bajja savinga ssente baba abavuka ekibasudde ensangi zino kubeera nti ssente zigenderamu ebyera bya kisiru ate era bye twagala sijja gamba munanga ayogera sibyagala nawe ekimanyi era obyagala kituufu gwe ng'omuntu muli bikuwa emirembe kati ebyekisiru ebyo binyumira otya ng'osevinga ne ku ssente eyo tekiniki nagiyize era njagala abavubuka ali eyo agiyige gwe weekwata kimu oba omaze ndi ku njala gwe buli lwe weekyusa bebi genda okola enjala naye bagamba nti n'abakyali abawala kati ennaku zino bakuwandiikako Kasuku nails Jojo hair gwe toba na buzibu bonna ate oba ogenda kumuwasa kyogamba gino emyaka egyange oba ogenda kumuwasa saidi kiiki gwe weekwate kintu kimu abakazi baleme balumya mutu goba mutwala out gwe wandika nawe savinga Sheila shisha nti yo mutwala ku shisha Tracy oba wonna wamusanga kuba nabo bakusevinga Kasukukka ono wa boda bakimanyi tekiniki njagala nayo bagiyige mbukasukukka amanyi yayina ebbotoka kuba juzi mba ngenda out nkubirako akaana awo jantugende omanye musanga akubidde n'emikwano gye mujje musajja aze wana alina emmotoka oba ontegera kye ŋŋamba naye omuzoogo sina bawala abavubuka abawala abatanafuuka bakazi mugwejjeemu tulina ebizibu ngenda okukubira nina emitwalo 10 gye tugenda okunywa oyise banno 10 emitwalo 10 ginywaki muganda wange mu ekonomi eno emitwalo 10 simba bagamba oba tolina ssente tofumita linda ofumita omukazi takuteka ku pressure kati nalabye n'abakazi abalungi ennyo Kasuko omukazi omulungi oyo manyo ojja mufuna naye omukazi omubi yagenda okutekamu expense yagenda okumalako emirembe ebikazi ebibi bye bisumuwa kugambe zinava ku bakazi ababi kati nadda ku bakazi balungi luli nali nabawa chance naye nabaleka abakazi ababi kati nabaleka nadda ku balungi omukazi omulungi takola bukoweko aba mulungi okusiba enviiri sinyo naye oli aba alina kukakasa beauty ataddeko buno bugunji aba alina kukakasa beauty naye kati guba tekyoyagala tutwagala animal era n'omukyala abeera akimanyi nti weetaaga ki kati abawala abalungi bo ebintu babyanguya nnyo era golabanga mulungi nga golabanga omulungi manya yeefuddeko okuba omulungi naye omuwala omulungi yabeera ku nakyo kwana omukazi enjala ziri fayini naye takola makeup obuviiri buno simanya munawulira 3 4 ezo sente nyingi olwenti wa muvubuka amuvubuka owa wansi 3 ogiteeka ku mutwe omuka kati olwo ne balyoka batugattika ne bataata baffe nalyoka agamba nti tolina sente bikikuba okuba alaba nti alina Kasuku ali myaka 5 kijja kuggwa tokikola tokigezaako tokigezaako so bano abawala abali ku nakyo bino ebiwala ebibibi kati bye bitusumbuwa vairota tewamulaba kyogamba tewamulaba ine ate oyo omuwala nga yali amwanguyiriza naye ekiwala wakiraba nawe mwenyini tosobola yadde ate bye biremera ku baaba bwe buzibu bwokka ye side effect jukira eddagala liba ne side effect
kikupinga ngawe bogamba ekolo eddagala n'ekikolo kati nabo side effect kwesibako nti kyo transport kiba kiina tekyagala ssente tekyagala upkeep talina kyayagala ayagala gwe kati oluusi obuzibu etusanga nti kati fe abavubuka obwayagala kufuna mu bufunyi okole ki ogende kati n'osanga obuzibu naye nga waki oyagala kufuna mu bufunyi mumuwala anti gino baba sister wo nze mbaayo gy'abeera naye wali abamufunamu obufunyi waliwo abamufunamu bangi bamufunyemu n'abamuzaddemu bayinza okuba bamuzaddemu bayinza okuba bamuzaddemu kati ate nze baana baani benzaddemu kuba sinnabazaalamu kati gwe toyinayo wadde omwana ebyo bireke kati kyenyagala omanya kati gwe obuzibu bwofunye mu bawala bwebwo buzibu n'ekirala abavubuka saagala muwala yenna akuteke ku pressure oli waddembe okugjako amasimu oli waddembe omublokinga oli waddembe omuwa n'obutamuwa okusalawo okubeera erigwe lwakuba ffe tulinamu ka pressure kali ajja kunkyawa abakazi bangi era njagala nakolayo tuwa tugendeko e Rwanda mulabe ku bakazi beno nengeri gye babayisaamu n'abaawano omukazi takuvuga obumbula e Rwanda abakazi babayisa batya birala ku byawano kya bulijjo kintu kyangu nnyo olaba nti mwagala abakazi abeeru ab'amabina eri gye bali ku bwereere nga waadiwo yakweyimirira bigambo byo oba onsanga na bikolwa byo boolina okuba nga buli kimu kyekyo ewaabwe bakyalina true love kwe bavugira ebyo biri mu mambuka ga Uganda si Rwanda true love ali mu mambuka true love musange genda nfunafuno bunaaba abeeyo mu mambuka naye wano mu central naye abaana baagala ssente mu central wano bagadde ssente otuuka n'omubuuza kiki bagifudde bizinesi yo sijja kulimba kuba okwagala ssente si kibi kuba omusajja asobola okuba omukazi ssente gw'ayagala naye omukazi ye tayinza kulinda tajja gumiikiriza kiri nti omuwe yaaba olredi yakoledde budget ti kasuka ajja kumpa akakadde kati gwe gaana kati bw'ogaana mikwano waliyo balina abajja okuyambako kale batuuke mu 7 goleeta 3 oba okitegeera bwe buzibu obwo kati mukambala nti wakyali mukazi ng'ali ku musajja omu musajja omu ekyo sikimanyi iyo gye bali naye sikimanyi enamba kyemanyi ntono nnyo kuba nti ali ku musajja omu kuba byeyeetaaga bingi ayagala nebyatana obeera n'omwana myaka 25 ayagala emmotoka ayagala iPhone 15 simanyi ng'ayagala bingi n'okusinga ku kyeyandibadde bwe buzibu bwe basanga ate ng'ayagala life eri ddala emala eyabashira tamanyi shira bazadde be tamanyi gwe yaye kyayagala naye okusanga tulavu mu Kampala kozinga oloze muloge naye bino bituwulira nti abawala beetunda naddala mu night life eyo bituufu kituufu nnyo ddala ate era tosobola kufuna mukazi ng'omanyi togenda kuteekamu kuba eneetunda za mirundi mingi naawe ekyo okimanyi waliwo eneetunda oli nga tagenda kukugamba naye ng'alina kyagenda okukutega nti njagala kino nkolera kiri awe basinga omumenya omugwako ekiraawo n'alyoka akusumbuwa njagala simu enkeera landlord wabanja enkeera gamba landlord waliyo akasente biki naye kati ate neneetunda endala yeya kashi kyonjagala nimeka 10 biki awo njagala tusooke tufokasinge ewakashi bangambye nti kati mu disiko y'ennaku zino kati mwe mugikuba ennyo omuwala omusanga atudde awako ali kashisha n'akugamba jojo jijja kuba 3 anti kati ekyo nze nkiwagira nnyo kuba kisooka oyinza obutalwala sinakibwoba mugezigezi tolwala ate olina okusevinga obudde bebiseera byonna oba obisaze nti 10 kale tugende that is well singa buli muwala kyayogera nti nze nkufunye njagala kino naye ate intentions are hidden obeera n'omukazi nga tayogera kituufu kikyayagala naye oluvannyuma ennyo ng'agenda kubeesabeesa emyezi 6 otandika okulabirira baganda be maama we mulwadde tewabimanya bakyabyogera ebyo lwaki nedda nti maama mulwadde tamufiisa tebafiisaayo mu kyalo nali nabigoba mu ndongo ebintu ebyo byakomawo ddi anti before mu ndongo ngamba omujja mu ndongo ebyo kati obuzibu bujja omututte waka era nze sitwala mukazi waka sitwala mukazi wange okubirawo walemerayo banne banajja kinaaba kitya banne we bajja
banne banajja yoyo jamu konja sitwala mukazi waka sitwala mukazi waka so abakazi bakyayumya ebyombo simanya mamange mulwadde nnyo mama mulwadde school fees ate tuyambeko wano bwokitegeera naye nga alaba gwe gwabisaba obiina abatayagala kumanya abatayagala osobola okulya looni omuvubuka nga yagadde omukazi buli kimu akikola balya looni olya looni weewola n'ogenda n'okuba ebbala ne ziggwawo n'otandika kusasula era n'abasamba be mulaba kati kankubuuse n'abasamba be mulaba bajja ne kaadi zi credit card ezo zimanyi aswipinga okuddayo eri nga mabanja naye nga wano abadde boto zonna azigula doni wuliyo azulu byonna naye nga ali ku credit card kati gwe no batomanyi era bawala bizezembize bagwamu omusama yenna ayinza okujja wano najja ne dollars 1,000 n'afuna apartment naye sigadde nga mabanja era kasita owulira nga agamba machine credit card ng'omanya totawaana kuba kati ebyo bigenda mu sayansi mungi abatabimanyi ayinza obutakitegeera yayinza olowooza ze zino banka zaffe eza wano oba onfuna abawala nga batabuse nnyo ate kati omuwala akugamba abantu bagamba nnyo tuba tunyumya emboozi zino nti naye kasuku kifo ki kyensobola okugendamu ninsanga abawala bano muli atuula olumugambako hi baby biki that is everywhere tewali kifo kiri specific ekyo kifo kya buli wamu era gwe totya it's about confidence bo omukazi watukogenda mu bbaala yekka bawa aba yamulese ku mulimu ng'agenda musanga ye aba yamusoose soko kirowooze nagwe nasanga nangamba I left the ring at home oyo era abalina bidala byanoonya kati mwe naye muba bafumbo muyinza okujjako stress no strings attached so you just move up to the girl noyogera naye oba gwe can you initiate n'omugaa nti owayo oli kummeka leero it depends osooka kwogera naye kuba ojja genda ogwekoli ng'akufaananidde nga atunda naye nga tatunda it depends kuba oyinza okuva eri gwe ng'omanyi sente zimala buli kimu ze nnako omukwano gwange omukazi yamukyawalwa ebyo ng'amulaga sente zikola kino oyagala ki oyagala n'agamba oyo sijja kubaako kye mukolera olw'okuba ye alowooza sente zikola buli kimu omwana n'amumma naye ate awe kati we bansobererera abakazi tebamanyi kye baagala nabo bennyini abamu bali confused waliwo gw'osanga ng'awoza oyo akulembeza ssente buli kimu kati fe abavubuka bwe tujjira ne tufunamu ba byonna tuba tubimanyi oba omanyi nti sirinamu ssente gwe ng'okimanyi mu bwongo oba okimanyi nti kati ono omukazi mukulu sigenda muwasanga ekyo okimanyi oba okimanyi nti kati ono sirina gye mutwala nga gwe okimanyi then you move on so kati olina kweseetinga otya kibeera eri gwe ku kikyoyagala n'okusinziira ku ngeri gy'opulaningamu gundi strategy ezizo z'oyiiya but you can go out ng'omaze wiiki namba teweesanyusaamu and that day you want to have fun so kati awo nawo kiggwa ng'olonze bulonzi osobola okulonda ekkubo si kibi ekiro ekyo kyennyini si kibi omwana n'agamba whatsapp man si kibi naye aba muntu abawala abo nabo babeerawo nga naye naye abamu n'agamba kati jjukira kati ngaffe omukazi abeera naye n'agamba my guy kati kiba kya bulijjo n'omuwala yeegomba lwakuba ennaku zino nti omuwala ajja nakwana olowooza bingi olowooza sugar mami olowooza ki bashuga mami tebakyalimu nze sikyabala abakozi nga gye bali eyo bashuga mami tebakyalabika bashuga mami batekamu ssente abedda bakolanga batya abedda sugar mami okusinziira ku ngeri gye mmanyimu balinga bagaba ssente ezitaliiko accountability naye kati sugar mami mugenda naye mu bbaala ne muva naye mu bbaala ne mugenda ewaka tokuba masimu tokola kitoba ku tiktok mubawe muti ng'akwagalawo mu real time waakulabirako bw'ati kati ng'omugamba olagawo walifunyeko sugar mami simufunanga kozi nga bemanendeti nga abakulu kunze be bashuga mami ate abakazi abo bannaye mubeereeko n'empisa oba omuntu omusinga obukulu tomuyisa nga mutabaniwo. Those people don't give us respect. Olwokuba yaba akimanyi nti ali 38 goli 25 oli 26 abatakuwa kitiibwa abakukola atya balina engeri gye batandisa otuyisaamu ennaku zo kitegeera sikitegeera butegeezi. Those people we are dating omanyi nti nga nawe mu mutima okimanyi nti gaye omusinga obukulu muyise muwe ku kitiibwa kale sikulimba
kinyigiriza kasuku kinyigiriza babakwate ng'abantu basigale wako kikeni yanga abamwozesanga engoye oyo omusajja alabye Amazon naye kati ate yabirabyeko kati vayo n'atugamba ne tumanya nti omukazi asologa nti omwoleza engoye kisinziira nsobola nga ayogedde nga tamanyidde in a polite way nsaba onjoleze ku ngoye nsobola oba njoleza ku bintu batya nga singa woyogedde nsaba kunjoleza ku bintu akansaba kaba kalina obbeerako kakulu tokola kino kyakkeera ku makya ne weetumiikiriza nti ebintu biddugala kambyoze oba mu morning glory ng'okooye wasuze olina byokola ate enkyera oba olina okugenda okukola romantiki gundi olwo lwava sikiwa nti lukyaliwo nnyo sikiwa weeruli okugjako nga gaayi omukazi akusinga ssente naye nze ŋŋamba ne waba akusinga ssente tokkiriza ze kyeŋŋamba neba akusinga ssente kuba omukazi asobola okuba akusinga ssente nga yengeri gyayinza okuholdinga ransom nti kolerako ku kino ne gufuuka omuze kati ng'oba olina okwanguwa okudda ewaka bamanyi n'okkuba empi ebyo Chicken yabimanyi naye abakyala bonna abali abakuba baganda baffe banna mutuyambe omuntu yogera naye mwena muba bantu bakulu mb'omwana akuwujja oluyi kasuku nze nsuubira ffenna tuba bantu bakulu akuba nti oluusi oba tolina gyakudda sometimes kiba kigwanira mwana n'akuyisaamuko omanyi abavubuka beesiriwaza bamanyi okwewunza bamanyi okuva ku mulamwa. So you were telling me you broke up with your madam wagenza okuddamu mulaba nga yeekubye ettatu kati mbasinaba in fact mba mpulaninga okumwetondera ate naŋŋamba mutatu talina kyetegeeza nga tatu gyeyekubye ya musajja mulala ng'omusajja omumanyi ate mumanyi so ekyo nekisigala nga kinneewuunyisa ddala abakazi tugenda kukomawa cause that is shocking. Webakamuko kati nibooti wekyanga ajja kunnoonya kumbe ye yatambudde dda jjukira kubaako ababa ku waiting list gundi agamba nze atofaayo nze nedda nze saagala kumanya nze njagala ggwe ate baayigaako omuntu omuganda ina omuntu nagaa njagala ggwe saagala oli kati baayigaako naye abakazi nabo speed kati kyebatambulirako ndala nnyo kuba okuba n'omukazi tasobola kugamba nti ali mu relationship wabula engeri gye mugenda mukwasaganya mukozi kasita amala kulaba nti oli serious client n'alyoka akola ki avaayo eri naye eri asigala akola ki agabayo ng'era we mwogerezeganya nti kati ndi wano biki bwe bityo mugenda otuuka ku nzikiriziganya kati eri ng'akutula naye olaba abaneganda balina ekintu kye batera okukola naye nze sikikirizamu nti tova ku mulimu nga tofunye mulimu kati n'abakazi yenkola tava ku musajja nga tafunye musajja ate amala kakasa nti musajja naye eri asigalayo ate kati omukisa omubi gwe gusange nga beezaalamu n'oyo omwami gwabadde naye buli wananonanga fiizi nga bayisaamu kikulekawa muyise mubizibu yahe nedda ensi etuvuga speed. This regime, this era is not patient about us. Tetuwadde budde kwetereeza oba bakavawo ti mu ssomero ng'ebizibu bikwambalira nosimbula the moment you start sma S4 otandika n'okulowooza mu second thought ngende HSC genda oluva mu ssomero bino ogenda otuuka ku campus ate nga biralamu ensi tekyatuwadde chance ate nga woobiraba economy engeri gyetambulamu n'ebisigadde tetuwa chance. abasajja bayita mu bintu kati wagenza olaba nga yeekubye ettatu y'omusajja omulala naye kimanyi gyali era alaba kati yakusonyiye oba wamusonyiye twesonyiye naye ate sinkyalowooza nekyomumukolera sikiraba and the fact that mwesonyiye kati ekyo kyawedde ate okyalina kyozza omulembe guno tetukyanyiga kubulizaako onanyiga okubulizaako bajja mumuwasa ng'ate okyamwagala oyinza okuba okyamwagala sigambye nti oyinza okuba okyamwagala awo wava obuzibu awo ka
ogenderawo omutima gukuweddemu ng'okogga omusajja yalina kilo 5 kilo 7 ng'ogenda osala nga zikuggwako babuuza kiki bizibu eno stress za ssente stress z'abakazi era nze oyo omuvubuka eyali abalongo ne maama waabwe at times ntulaawo ne ŋŋamba oba basanga bakigwana naye oli otya abalongo be bakazi basatu bantu basatu maama waabwe n'abaana babiri naye times beerawo ne ŋŋamba oba osanga bali bakigwanira the other way round si kirungi naye waliwo tomanya naye ate ekirungi bakkiriza teyabakwata ne kati ngezaako tegeera nti kijja kitya like how does it work atandika omuku yasooka kwana maama tewali budde maama nakkiriza maama nakuba n'abaana n'amaloono bwe batyo naye nga bakimanyi oba bakitegeera luvannyuma I think oluvannyuma kuba tebayinza kuba bonna nga bakimanyi ne bamuwa naye ne maama abwe yali mutoototo ndowooza naye ennaku zino abakazi balina engeri gye bakulamu ate abakazi abo abakulukulu nabo beetanira nnyo abavubuka bye baagala kati tebakyagala myaka giri modiro z'amaanyi alidde nnyo abavubuka yengeri yokka ndoza gye bawuliramu emirembe kuba omuvubuka akola ebintu taata byatasobola kukola baana balina sitayiro nnyingi baana bakola ebintu bingi baana balina obukodyo balina obwangu bungi kuba ye omwagalira waali omugaa nti leero talina sitole tabaako ate anaalumwa mugongo tabaako ekyo omugamba leero mweraba leero instantly he arrives neziryoka zidde okunywa kati bamuwaayo kasente simanyi kuba omulimu gw'amaanyi ogwo omulimu gw'amaanyi togulabira omulimu nze nange nali nga njagala nnyo okwambulako ku mukazi ansinga obukulu wakituukiriza tekyaganya nkufunire nedda ate buzibu ki kuba omukazi oyo olaba omukulu ekisooka oba oyagala omuwa ekitiibwa toomuwe obula namubuuza kati nkole ntya bw'agamba okumwambula kati kankweka step ahead oli usukkaawe tukole tutya kyuka wano bw'omugamba mbuuza kyensuubira oyinza omuga nsaba kukola kino omukazi ayinza okuba kati kaneegerezeeko ku nze sigenda kugerezako gwe omukazi ali myaka 48 oyo aba ayinza okuba mukulu nnyo nga nzaala n'okunzaala aba yakeera ozaala kati bano abafe aba bulijjo otandikirawo naye kati oyo oyinza okwagala geri gye basaba nsaba kukola kino badde nandyagadde kino tebikole kino kati njagala kumanya omupoloota otya wano tebaba kumupoloota ekyo kyosobola omugamba alaali ate era nakkiriza omusanga mu kkubo ng'atambula n'omutandika otya ate kyo n'omutandika gyebala biki mufuukafuuka ba mikwano then kyensuubira oba olina kuba mugumiikiza kuba nsuubira ajja kugamba naawe osaaga kati oba olina kuba patient kale buli wowulira naawe osaaga ng'oyongeramu ng'omanya ajja kukuwa ate kasitaakuwa guyinza ofuuka omuze guyinza obutafuuka muze kiri erimmwe ngeri gye mukikozeemu kati kibeera kitya wansi awo kyemmanyi ebintu biba nga wogula emmotoka mu bondi nevaayo mu bondi neekolako buli nolyoka ogigula ku mukono nga gwa 3 bakati oyinza kugigula mu mukono gwa 8 simanyi gwo gwa 3 jogedde mutono oyo ng'akyali naye oyinza okugula omukono gwa 8 alina omusajja gwe yafumbirwa simanyi biki mu biseera ayina abaana 6 mu basajja 3 kati manya abantu babamutandikako mujjako embuzi kitegeeza oyinza okufuna ekintu nga kya sina second hand 8th generation nga byebyo nyodo z'amaanyi naye era ebyo ebintu nsuubira biba birungi ku byakati nsuubira ebintu ebikadde vintage biba birungi vintage experience is nice kuba jjukira n'enkaaba eba ndala sauti eba buli kimu ofuna experience ndalamu omanyi nina kyali wangeyo ebintu ebyo bw'atandika ndowooza second years buli kimu ng'akikoze ng'akyusizza akoze atya mu second years nga yamaze kati kyolina omanya onaagenda wali ku vintage bijja kuba birala kuba ebintu byedda byatwalanga time kuba omukazi ojja mwambula ayambadde afupeti ayambadde ekikooyi munda mulimu ki simanyi munda kyebambale okutuuka ku animal
That is a 30 minutes. Kino ekivubuka kiyaye. Ensonga z'ettaka ensangi zino zafuuka nzibu okwewala katembo oyo yenna. Dduka mu Honest Estate Developers ofune ettaka eritaliiko ndooliito. Baguddewo estate zaabwe empya omuli Gayaza Kiwenda Phase 5, Mabombwe Phase 6 ne 7 ne Gobero Nampunge. Songa ne mu estate zaabwe enkadde poloti esigaddeyo ntono ddala. Hoima Road, Ngenasa na Bujuuko, Namusera Bugembe, Namusera Phase 3, Kachiri Mwera, Kachiri Magogo, Gobero Muguruka Phase 1 and 2, Wakiso Kasengejje, ne Kachiri Simba Mannyo. Ku Lwentebe balina Nakawuka 0 Phase 4 ne Sisalutaba Expressway ate Namugongo Sonde ne Namugongo Misindye. Amazzi n'amasannyalaze weegali bw'ogula kyapa ku mmeeza tuzimba n'okutunda amayumba agawedde. Honest Estate Developers tusange ku Martin Road mu Kampala okumpi ne roundabout ya Aga Khan ku Mankeshwa Building. Essimu noti 772 57 28 73 oba noti 7 57 28 73. Abakazi b'ennaku zino abakulu bakyayambala ebikooyi. Kazi tetuli kwogera ku bavubuka ba 1990. We are talking about 1970, 1980. Abawala. Afupeti wasemba dola bafupeti. Da. Kati afupeti ogimanyi afupeti oli ayinza okwambala afupeti ng'agisibidde muno ku mabeere paka wansi. Onaajambula oti ogiteekewa. Era olina okuba ng'olina obwangu bungi. Nga kyogenzeeko okimanyi. Kati awo nga amabeere gaba gagudde. Gaba tegagudde wabula gaba gava ne mu kugwa kyemmanyi. Nandigambye nga galeebeeta. Ebifaananyi byenkubamu nga tebijja. Naye bw'oba ojja kunyumirwa nze njagala olimaliriza olimpita tugambe abatulaba. Oba ogenda nnyumirwa kibadlage. Oba ogenda kunyumirwa. Nina obufaananyi bwenkubamu. Ngezaako bbooza naye tebujja. Kati gwe toli muntu ayagala vintage. Abantu aboogera ku vintage abamanyi era yali sebata basudde egaali ekozeeko. Emanyi obusonda. Kuba kati abaana b'ennaku zino tebalina nkumbi. Ogende w'omwana mu apartment enkumbi munoonya awo saati. Kati oli ojja ssanga n'ebyo tamanyi ebyaliwo edda kati kuba kye twogerako ekyedde ennyo y'enkumbi. Naye kati ojja wulira ne terminology z'otawulirangako. Kuba kye mmanya jasooka kweka kyayika emmwanyi. Awo beera oyogera ku bajjajja. Beera twogera ku bano. Oba oli mu kwogera ku bajjajja bakazi be twogerako loozi be babikola. That is coffee. Emmwanyi si ye coffee. Akuwaka coffee. Jogedde Luganda olwo nanti tugandawaza. Nja kwogerako n'omuntu nga akozeeko omukazi omukulu. Ambulire yamusaba atya. Yamugamba atya nti mpaako. Ate nno kati ngeri endala gye mmanyi oba toyogedde osobola okukola obukozi. Saini. Okukola bukozi. You go on with what you want to do. Wakubuuza ate kiki ng'omuga gumiikiriza olabe. Yajja kulaba gye mulaga. Trust me kubanga kati ebintu ebimu kati olaba ng'abo abantu abakulu balina engeri gye baba tebaagala nnyo kubawemula. Tewe omulaba kati gobeera just obuzibu bokka it is patience. Era omuvubuka alikunyumiza story ajja kuba mugumiikiriza nga mukwata mpola nnyo. Omukadde oyo okutuuka okumuwa. Naye nga kisoboka. It might taste different, but still having that taste. Ebintu si byangu. So kati oli awo oli mu kwebuuza omukazi nsigale naye muleke. Omukazi ye namugobye. Gyali akimanyi naye namugobye. Namusonye naye nemugoba. Tuyinza kuba kati n'alya ntya nga tatungiraba. Yagiteeka mu mabega mu maaso. Maaso bano. Okimanyi nti oba otandika okulyawo oti appetite n'egenda. N'olaba ogusajja nga gutunuulidde bwe guti. Okubamu obufaananyi appetite n'egenda. Newe. Baina kubuuza ekibuuzo naye abakazi babeera bategeeza ki.
abakazi nze kyendowooza fe abasajja you are the one to control mukazi kasatandika ova mu control soko omuleke oyo muleke muwemu obudde kuba muleke akole kyayagala naye singa ogoberera kyaliko ne kyakola step by step guba tegugenda kuggwa obojja gweddalo simanyi ate wobeera ng'obeera soba saawa 4 buzibu buyinza okukujjira obeera olina oteeka mu walagi abantu bakozesa ebintu bingi olina okuba nga toli kusoba you don't live a sober life omukazi akusuula eddalo bulungi nnyo oyo musajja wange Jojo tutandise olwo naye kakando night ako njagala kagenda mukko ojofuneyo akaseera ogambye ku best hotel weekali ngenda kwogera muko ne director best hotel musajja wange bwati nkubuzizaako nnyo ku makya g'olunaku olwaleero njagendako ku best hotel mu jacuzzi batukolera jacuzzi naye nze singa kwagala massage balina massage packages ennungi ezikyasinze mu ggwanga wano simanyi ndooza mu East Africa kozi ngendeko ewala naye sinawe nali nzirabye era mwebale kuteekateeka massage package yesebo mpitirivu package ziri eri sizirabangako walala bino beboogera ku TikTok olwali ziri packages eziri masavu bakola bode to bode ekyo kitono nnyo bakola bingi nnyo so wabula bannange bakola bingi bakolera ddala omulimu omulungi ebintu si byangu era obuvuka tayinza laba nnaku omukazi akumye ebiki ng'ogifuna woogenda ensi yakweyagala kasuku you can't live there ng'oliawo nti balina era kati ze simanyi wakati nga ku makya mbadde enva ewaka omukazi omuzuukusa nti kino kiri ng'ataddamu ebyo kati lwakuba nti sabbuuni mubi naye tebakimanyi nti sabbuuni asobola okukimala nti there is no reason waki omusajja oba omusumbuwa ekisenge kino ekinabiro kiri awo mulina sabbuuni mulina shawagero mulina lotion musajja muwe ndoza kyenjogerako kimanyi wala omusajja yaŋŋambuye kuba sabbuuni awo ng'omukazi alaba n'amala n'amugaa abeera bulungi n'afuluma kisobokera ddala abakazi balumya abasajja nga bakambwe osobola okuba olina gy'olaga ng'olina stress zo n'osaba ne bakumma n'ofuna solution plan A plan B n'okikutulira awo n'oyambala n'ovuga emmotoka n'ogenda anti kati guno omulembe ndowooza muguwulira ono aŋŋambye takyateekera ddala ku bawala babi agire ali ku bawala balungi be banguye ensonga abawala abambala obukooweekoowe sima lipstick yabatadde tajja kubaawo kugoba kintu kyatagenda kufunamu kubeera bizinesi yonna nsuubira oteekamu ng'osuubira okufunamu ekintu kyonna negaba masanyu osuubirayo era experience ey'essanyu naye ate oyinza oteekamu sente n'ofuna experience yemu neya bulijjo dene kaliko ngambye katuufu abavubuka bakakozesa ennyo gw'omuwala mwekwateko kimu nti ze ndi wa nviiri gwe totanviiri newakubira esimu nagaa ndi mulwadde mugaye nagenze safaari gwe olugiraba oti gwe wakoze ku nviiri gwe tolinda nakulinda azisibye wiiki eno leero lwakumeka enkya gumiikirizaamu ojja kufuna kyoyagala n'obulamu bujja kugonde don't invest a lot beera ku nviiri tozita abayagala okusukkawo awo it's up to you trick musobola ogireka kale tweyanziza nnyo webale kujja njagala onoonyezeeyo ku bintu ebyo by'olabalaba ojja otunyumize bantu baagala omanya abavubuka ennaku zino muli kuki mutambuza ki disiki eyimiriddewa showbiz eyo gye mukukutira emunyonyo makindye ebintu bigenda mu maaso naye makindye awo masanyu naye masanyu meere kati stress nyingi ogenda otunatulamu okudda ewaka saawa 3 oddaawo kati oddaawo olabe kiba tekiggwa ate wooteekayo omukazi ewaka atatandika okukubira amasimu nga tonajja gwe yalinga ajja 3 tugeza oyiseemu 3 kitundu tubeera kukubira amasimu oba ku pressure nayomba oliwa njagala kulya nebuuza ye lwaki abakazi tebebegera mmere ne balya
Zeno mufumbo gwe nagamba yanganza omusajja amulinda mpaka sawa 8:07 bege mmere olye oli gyali ajja kulya ajja koba wakkuse n'ebirala nga abiridde eyo enkola simanyi lwaki ekyaliwo ti omukazi ofumba emmere n'olinda omusajja ate n'ekyeggulo kati tekikyali advisable webale nnyo teeka omusajja muteerewaawo kyayi baakoma wamusangewo simple naye gwe tonalya lumonde n'ebinyeebwa ku 8 ogw'ekiro oli ku lumonde n'ebinyeebwa ndowooza abakazi baba balina kye babala ate munaye tunaagamba ki anyway nga balina byabwe kituufu kale embeera bwetyo bwetambudde until next time mubeere bulungi. The views expressed on Kasuku Live do not reflect those of the host, producers, or management. They are solely of individuals providing them and do not represent or reflect the official policy or position of this YouTube channel. Sizalisa mukazi kati ndi muto gwasasula ewange abakyala abo boolaba babbi abakyala weereza omuyomba enyembuto katonda yekyembuto genda wegiwaminge yabaweereza buno bukeeke obutini singa baaba omutwale bamusonseka mu kamwa bwonna n'abufulumiza mu nnyindo Sakibwa alina guno omuggo gwa Musa wayitista premium detergent waliwo wanagali ebola y'akasajja kasendi kalimba bannange esendi bannange